Weewaawo, katweyongereyo n'agataliiko nfuufu mu kitundu kyaffe kino. Katukitandike ne munnamateeka wa NUP era nga ye mubaka omukyala owa disitulikiti ey'e Kampala, Shamim Malende, akomyewo mu ggwanga okuva mu kibuga Nairobi ekya Kenya gy'abadde ng'ajjanjabibwa. Ono atonye ku kisaawe Entebbe ku ssaawa 2 ez'okumakya. Shamim Malende, omubaka omukyala owa Kampala, ku kisaawe Entebbe aniiziddwa bannakibiina kye NUP ssaako abooluganda lwe. Mirembe gyonna yakumwebazanga obuteddiza. Katonda yeebale, yeebale nnyo. Katonda yeebale, yeebale. Yeebazza Omukama amukomezaawo nga mulamu, naye yeyama okusigala nga aweereza bannakampala mu mazima. Ntwala omukisa guno okwebaza Bannayuganda mwenna, buli omu mu capacity ye, buli omu w'oli, olw'essaala ez'amaanyi ennyo ze mwansindikira, ze mubadde munsabira n'okunfaako kwe munfuddeko. Bannange, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ategeeza nti akyali mugonvugonvu, naye kino tekigenda mulobera okuweereza. Nga Shamimu Malende nkomyewo, naye era nga bwe mulaba bwe nkomyewo, nkomeddewo mu bunafu, naye ng'ate ndi mugumu nnyo ku mutima. Nkomyewo okukakkalabya emirimu gyange, okubeera nga tuyamba buli muntu waali. Asiimye bannakibiina okuviira ddala ku pulezidenti waabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Simanyi kye nyinza kugamba, naye mwebale. Nzaani Shamimu pulezidenti n'ojja n'odaba mwagakaani n'oteekako n'abakuumi abandabirira okumalira ddala ebbanga, n'otuukiriza n'obuvunaanyizibwa nga NUP leadership okulaba nti Shamimu abeera mu mbeera ennungi. Bannange, mwebale nnyo obukulembeze bwa NUP. Malende yatwalibwa mu ddwaliro lya Aga Khan e Nairobi gye buvuddeko okwongera okufuna obujjanjabi oluvannyuma lw'okuba nti yali alumizibwa. Malende oluvudde ku kisaawe Entebbe awerekeddwa mu luseregende lw'ebidduka okudda awaka, era nga gye bayise entambula esannyaladde. Asiimye abawagizi be olw'okumwaniriza mu ssanyu n'abanyonyola embeera gy'abaddemu. Ndi musanyufu nnyo nnyo ak'ensusso olw'obuvumu buno n'omukwano gwe mundaze ate. Agenze mu maka ge Kawempetula nga naye bamwaniriza mu ssanyu, era nga basangiddwayo basiimye Katonda amusobosezza okusuuka. Basajja batuli bubi, nawe oba oyina bo kati tebakyali ku mulamwa, bakola balya bulya ssente. Lwakuba nti tufunye omuntu asobola otuwolerezaako naffe ku bwereere nga Godfrey Sempijja ne David Tamale bakusakidde eggulire lino.